Mwozi nkubulira kati goloza nti waleta formula ya kutabirira ku Twitter kiro bonyonyo ngoteka you to start controversy obotanga gwe commander of the armed forces bakuwa n'ebitibwa byonna bikuwesano yani ekyagulanyi kwe bakugoba mu politics eyo uniform gyo tweetingirako nti you demolish you crash eyo uniform y'abanna Uganda siyo mu byamajje ate yasoma kufuwa mulere nina gote yaguyita aina kyakoze maje he is the worst commander byonna babimuwa ne tukole audit nga he is under the leadership of the army lwekisinza okuba ne ba ghost soldiers ye teri amugambako okujjako okuzimba ebizimbe ye kyakoze kuwaana kitaawe na kuzimba babita bino bimontages bye tujja okumenya nga tubatwala ne kitaawe because they will run. You want to believe me or not, that one will run, the sisters will run, all of them will run. Kayongo, they will run. Bino mbikuwulira, they will run. Zonna ku gogo ebyava mu kulonda byabakamata birina. International human rights defenders stroke Uganda constitutional coup. Uganda Electoral Commission has refused to publish the January 15th presidential election results in writing under the seal within the constitutional mandated 48 hours. This is not a procedure. It is a constitution to breach the results ready. Bakugambye tebitongole bidulane dembe munsi yonna. Ssemateeka wa Uganda agamba nti bwe bakamala okulangirira omuwanguzi nti yawangudde mu ssaawa 48 ayina okuteekayo ebyavudde mu kulonda byonna ebiraga obuwanguzi ba Nyandwe. Tugenda mu wiiki 2 bye bakamata na uploadinga results ziraga kulondebwa kwa Museveni ate nga tazirina. Yensonga lwaki bali mu kunoonya Robert Kyagulanyi Ssentamu bamugamba aveeyo kubanga baagala mukwata bakiggale. Tana uploadinga results neza 2 nazo zamulema zali beyond bakyagatta balina baleese obuti bw'amannyo baleese obuti bw'ekibiriiti baleese obuseekende balina calculator baleese buli mbagatta ekintu kiganya okukola ki okugatta. 170 yafu tebaleeta dira form zaabwe tebaleeta tale sheets tebalina results. Kitegeeza essaawa entuufu 48 zibalina oteekera results zigendangayo. Yawangula luddawa era ani yamulonda. Kati njalo soka bagaba ekigambo kino mbazzemu essuubi. Mwena bengabe omwali mmeka okusanga omukyalo omukyala Paula White Mulumba. Unfortunately information yatuuse dda ku mmeeza ya Trump. Naye mu kubaddiza abasobodde okusinyikinga information Trump yabagambye I'm watching and I know each and everything which is taking place in Uganda but I'm still observing. Njala bawe suubi. Trump yagambye basobodde okusinyikinga oba okuyingira okusinzira ku sources zaffe. Yagambye buli kimu akiraba ekigenda mu maaso. Era akyeti ne information eragira ne akyakola observation. Observation yo egenda kuva ku maanyi ge mugenda okuteekamu. Kubanga omuzungu alina bingi nnyo bimukutte ku mutwe kwati mu America eriyo bino ebintu bya Minneapolis. Omanye ebibuga bya America birina amannya agamu sigategeera. Sima Minneapolis, Minnesota, n'ebibuga bingi nnyo ebiri amannya gategeerekeka. Kati saa zino Greenland baagiggyeko omulamwa. Kati focus eri ku Minneapolis ewali obutabankobo bwa ICE migration endala bagitutte mu Syria endala egenze mu Iran wokyali awo akavuyo. Kati ffe tulina okukola ebintu bingi nnyo okusikiriza abantu bano tuteekako amaaso. So kati ngenda bagamba ekigambo kimu amaanyi gammwe mugateeka okulaba nti Trump information agifuna okuva ne mu other sources. What? Singa buli senator anaaba alina information olunaku lwe bagenda okuddamu okudiscussinga information bajja kuba balina information. Buli muna Uganda musaza mu America mwoli nesa tewali muntu ya approachinze meya wa New York. Bana Uganda muswaza. Muna Uganda omuzaale omuyindi goba akalonda nga mayibu kimwe kiri mu tewali bantu bakoze formal approach kulumba musajja oyo muyindi
nga yasobola okufuna direct contact ne Trump. Mbengunya nze sina kyenjagala mu ggwanga tinjagala mu kintu gundi nze njagala nga buli omu ensi etambula buli omu ayina emirembe economy eteredde politics azzeeyo nti buli muntu mugenda kukozesa ideology teri kukwata muntu teri kuwamba muntu nga buli kimu kyonna sina kyenjagala ngende nerimire kasooli wange kuba sina kyenneetaaga. Bino byonna byenkola nkojjokeza mbikola ku lwa ggwanga eryo. Bazzukulu bange balimbuuza jjajja wali okola kyeggwanga lino nga lisaanawo. Ekyo kyo nkijjeewo kubanga it's on record zino video zijja kubeerayo. Abaana bange bwe balimbuuza jjajja wali okola ki it's in on record nti nze information ngitadde. Abaana bo oli bagamba ki? Kati kyekino meya wa New York Munnayuganda ebizibu byaffe byonna bimanyi yakulira mu ghetto. Nene Bannayuganda bali mu America tebasobola mu approachinga. Tulina abasajja bali magye abali magye muve ko oli mutamivu we gundi ono mutamivu we sese yatulyamu olukwe muve ko mutamivu temudda muna muwabudde kubanga mutamivu ko ngamba otoli ku ddaala eri kuwa saluti nga tosobola kutebolinga issue about the atrocities zigenda maaso mu Uganda, but you are attending conferences ez'abana Uganda simanyi mu conference ebyebitalina magezi. Njala soka kubuuza n'abantu conference eyabeeranga mu Bannayuganda egyo mwasoma yuna project eri mu Uganda nira gye funding oba gyekola wa activities ki ekigundi conference kyamwe kyekyakola mu Uganda advocacy ki conference yamwe gyekola kati ku Bannayuganda. Kibuuzo ku kibuuzo conference yamwe eyo ekoze advocacy ki ku mbeerawo y'Abannayuganda n'okutuluguza okumu tebannakola wadde statement kubanga NRM yagitakinga over. Kyekyo kiyuna kyammwe ekyo kikozemu ne vice president waakyo baamukwata tebakola the statement bakwata muvawala tebakola the statement. Kutegeka kutandika kola ngambo kunywa mwenge kuzina mazina kwambala ngoye kulaga buli muntu nze nanyumi nasinze okunyuma n'akasente nkalina ndi mu America ekikutwala mu America oyinewa mu buvuno obuddo America si yajjajjaawo America ina banyiryo ba Red Indians nabo bakendeza mu namba lewa wa madinisa tebakyasula very soon bagenda bakuyiwa madinisa oyinewa mmwe ni mujja mu conference olinga akubye suit oba ya $10 nga yekye ekimulese kulaga nti janyiridde olina jjanga akoze akaviri ng'ekimulese kulaga ba public nti yakubye akaviri olina jja mu conference eyo najjanga parking ze motoka kulaga abantu nti yiye asinge motoka mbanda mu community y'Abannayuganda such mentality. Olina jja nalaga nti kati alina ka company ke yatandisewo asinga banne ebijiba ita simanyi yuna olina jjanga gyabalaze nti kati yafuna mwaka sente era azimbye w'amaanyi era atambula libwatira mundabye yenza asinga ensoji yambye ki mu kufuuka kyoli mu America enseko ya ogiyambye ki Uganda olina abeera mu magye ga America nga tumumanyi bamukubira ne saluti ng'ali awo ye wajja mu conference ajambadde by'amagye n'azimba yenze mundabye amagye kikuyamba ki amagye ga America what did take ayoka influence ne bakaba kaddakiika 5 okuseeking attention. Wana abaana bali Saudi Arabia awulya bulize biri Uganda na baba nambuza wayo kabira tyati munange biri Uganda baba na akwati wako ekoli mu America
kati Robert Kyagulanyi kumanya mugezi nnyo Bobi Wine bwe yave waka ku lunaku lw'okulonda amaze kulonda yalekawo family naye mibyogerekeka byonna Barbara Kyagulanyi byayogera kiraga nge waka yaliwo yekka abaana tibaaliwo ne taata taliiwo kati okuleka omukazi waka okuleka Babuli Tungo ewaka kali katego yali erandi maini kali kanyebwa ate ni mutakabuka okuleka Barbara Kyagulanyi waka kali kanyebwa mikwanyo jange ni mutakabuka kubanga kati tunuulira jo yabadde Sande oba Olwomukaaga narabye gundi Balamu Barugahari yabadde wa Kayanja bwe yakuta Kazindaalo n'ayogera video gyeziri si byange muyinza agamba oyo kadde yeeyogeza n'ayogera n'agamba okugenda ewa Kyagulanyi ne bitambula mu ebyatukako mu maka ga Kyagulanyi kibi teri n'obwe weetonda tera kusanyuwa kubanga eyo Uganda gye twava mu mabega kikyatwala President Yoweri Museveni mu nsiko kujjawo embeera eyo kati Robert Kayanja Pastor abadde akatiriza ngu abajje kwerinda bagenda mu maka gaki ga Kyagulanyi ni bayisa bubi Babuli Tungo Balamu Barugahari nga minisita bwe yakuta Kazindaalo natandika tusaba Katonda ake ku mitima gyamwe betwayisa bubi mu kalulu abasirikale baffe babayisa bubi mutusanyuwe nabagambanga kuva mabega ne kulokugamba ffe nga nze ndi Lukyoro siina kyendi ndi mwavu naye agamayumba ge wazimba ku kyalo ekyo wajja oyagala kuzimba ze apartment naye oyo kadeyideyi gwe wasanga ku kyalo ye yawugamba zimbe z'amaduuka kati zikukolera sente naye amagezi wagajja kwani kwako katamivu k'oku kyalo kati lwaki timutuula ni mulowooza ku Robert Kyagulanyi ni mumubala
ekyatanakora katoraba sawa zino mutambura ku mativi mumuyeya mugamba yekwese kati futu sori gyosigaddewa ninjagala nkubuulire ategeera embeera eriwo kati ye General Yoweri Kaguta Museveni kubanga karuru k'ekinaana bwe kaggwa the same mbeera Robert Kyagulanyi kyataddeko naye kye yalimu kati wawe tudda naye oh my God, ba minister, ba cabinet minister muri mutya nkugereza lwaki president yasensinze dda obuzibu buyinza kuvaawo mangu kubanga olwaleero mpulidde Kasolo minister ne bamubuuza speaker wa parliament Anita Among ne Tayebwa bakanya Museki yatuura ne kanya ne bagaba bakomewo lwaki yo General Yoweri Kaguta Museveni ayagala fokasinge kunupu ne Robert Kyagulanyi kati kana kavuyo kaba speaker kamutwalira obwongo n'abayita wadde wali tebanarayira n'abagamba kisalibweko kati Museki n'okurayira bali batanarayira ba MP abalina kwenoonya muki sipiika n'abakiikirira bo nga ba NRM bataneeyawulayawula naga akakizikize kati jukere no inaki Nupu na Kyagulanyi waayo era kankubuulire gwe omunene wootudde atarabira wala nga bwe mutarabirawo PLU eya General Muhoozi mwe basookolodi bakadazi ba NRM PLU eyange ne NRM waayo buli omu atala wamanyi ga PLU kati yagalabide wano wayiseemu kati naawe atala wamanyi ga Nupu mu Robert Kyagulanyi butabeera mu butategeera waali nkuraba ngali mu kawungeezi kubanga obutategeera kiki kye Robert Kyagulanyi kyazaako obe ekya pulaninga kuzaako n'osanga oli awo oli mu kulya saniya za mbizi nebbi oli awo tobi ogamba twakimala
woyina kweralikirira nnyo